Ekiriwo webukeredde nga ba TikTok abasasuddwa okuvuwala President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine era babadde batandise omulimu guno betonze ne bagamba omuliro ogubateredde ogwo tebagusobola babivuddemu ne ssente bazizizzaayo babyeganye nti bwe tebannavuma ku Kyagulanyi bamwagala nnyo nnyo okuva ku ntobo y'omutima gwabwe tinaye mubavumye nnyo mubakoonye waluma tebali kiddamu tebali kiddira katandikibwe tuti ne plan B omanyi wane eno nsobola okenkya nenkola video nengamba Bobi Wine simwagala naye ate mwagala nnyo ku mutima olina asalamu kali simwagala n'atambuzaako lwansonga bakimanyi nti mugenda muyira likes muyire ne comments abantu abasinga bafeedinga ku content singa mwetegereza video eno mugimalayo bulungi mwalitegedde nti siina muntu yenna gwe ndi mu kuvoola era sitiri wabeerayo alowooza nti nabadde ndi mu kuvoola neetunda ku lw'ekyo ku bantu abasasuddwa okuvoola principal siri omu ku bo plan B bakugambye ekibinja kyagenze nga missioni yakubawa maze papepa kubanga abaniga baba wadde sente okujja okulumba big following bata baba basee nga bwola bwe bamala okuvuba abayimbi kati nabano babavubye awalimbyemu siri omu ku bo mujja kubyegaana mpula temunnaba twabagamba wano Kyagulanyi tebamwerijjako wano Kyagulanyi tasobya wano Kyagulanyi mulalamu mumwesonyiwe ndoza mwali mulowooza byamanyi wenu byakusaaga ebya Kyagulanyi sibiwa byakusaaga pulani bya bivuddemu nti sibiriimu sinagendayo munveeko pulani B pulani B pulani B pulani B pulani B Plan B. Kimanyi tekijja kubeerera kyangu mu byendabirira n'ebyensomesa. Naye olowooza ki ekyangu mu dduniya eno? Nyamba obunkulize mu ddiini era obuyigirize nti obuntu bulamu ly'ekkubo. Awo nange nja kuwummula mirembe. Abaana basiisesiise plan B nadda mu layini bambye wano ne bamubawali paka lyatidde nadda mu layini yabasinga mazazi plan B bagamba ennaku z'omubbi zibaana nga bakwata ana akawala basabudde kali muganda wange sosiomidiya woba oli munaku sosiomidiya baako enkya bakuwana enkya ne bakusabula basingaa ensala zaabwe mukama yazizzeemu bakasabudde ne vidiyo ne kagijjayo mukwano okola kontenti ng'okuba abantu abalala bonna naye wano omuntu atakuonwako Bobi Wine yasobya bagenda kukusabula kwakuwulira bubi Ale video wajijeyo already bagisazesa muzizemu
Visual media is not so wicked people. Yeah, but goomers and gooming. Ha, now go around and drink the next one. Abaana kye bakoze plan osma plan B alifaki roja bamubye ne video nagisangwe nagamba nze sibirimu sivumako ku principal mumpayiriza nze baana mmwe mundeke atwalo n'omulala eyo oba muzeeyo oba pastor bamuwala oba mukazi naye abaddeyo naye nga bagase kana era aye tonza agamba nedda jemukoze Jesus bana ya bana benchuka chuka mukuba mukuba ati uliro no munange bagamba kunsinza ali muto okwetu nda chikunja kochi era munange nali osene netonda netonze navudde kochi nasigaza respect ati nsigala nga wendi gunsinza aliwa bitono bagamba ewoomutiba babakaaba bagamba ewoomugumu babakaaba ngaewoomutiba seka ekyuli yavuma wano buli muntu ali luddawa amaanyi ge n'okulwanirira abantu ali mu ttaka yalaga wano wa sim spirit bamukubye genda ekyogera lwaliro ne bamukubba enkeera nze mbabuulidde ensegunjuza tem okwetonda sina kyenvaako era netonze siriddamu okwetonda sina kyenvaako netonze kubanga gunsinze aliwa bitono gunsinze aliwa bitono akagambo kamunsonyiwa bantu mwene bwoba oyina omwagalwawo abaana musekula mwamugabanye buna naye kanyumidde kano akasajja kano bannange naye nga bannaye mukole byonna byemukola muyina emirembe eddembe lyammwe naye temutwasamira mutuleke munnange ffe be muliko bakonje bakombye mu waya tebali kiddira omanyi waliwo nozo butambi mwabulabye waliwo ba tiktoker abagenzi wa Junior Kaguta Museveni ng'omulimu gwe babawadde to water down Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine era mbubadde bagutandise babawadde akasente nga kawera mwabalabye ne bano simanya bazontoligo nabo bonna nabali babaddeyo bangi ababaddeyo kati badde batandise omulimu eggaali ogiyisaamu okulaba nga basuula Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine waliwo abaaganye era aboogera abali mu professinga nti afe twaddewo ku lisiti batukubidde amasimu ntugende fe wabula twokoze ekitwaganye kakati badde mundimu bagutandise mumanyi bano abantu basuka nabahypinga nabahype ne mboogerako ne bakola amannya peji ne zikula nnyo ne babeera bakabi nnyo mumanyi tiktok ebyayo byaye byakuhypinga obuli nakula nnyo nanawulira nga avimbye na tekiri nga ate nekyeno kiralamu ku YouTube naye ate ebyeri byangumuko kati bwawulira nga ameze nga kasente bamuwa nga tandika isamu eggaali Kyagulanyi naye kye batuuseeko nkoko baana anjala so tulabe akatambi kano bulungi nalabye kano akawala bulijjo akeefuula mbu kawolereza abasajja mwakawulidde bulungi bye kayogedde naye kali eri akasajja oba kasajja oba kakazi kabise kiso sikamanyi linnya nako mwakawulidde bulungi ne buno obweyita simanyi Sami ne Toby obumanyi abumu obwezanyanga pulezidenti nabo mwabuwulidde bulungi ne wabaawo n'obulala noono w'amannya ag'amatalaga agaakula gati omutegedde oyo w'amannya agalinga agamu amakuulemu azannya komedi mumutegedde kambabuulireko tewaliiyo muwala na mulenzi asobola kuwagira gavumenti ya Museveni asobola kuyisa mu Kyagulanyi maaso okujjako nga musasule teriyawaba
Gobobo laba ngomwana waba yefu laisa mu president ya masu. Manyoyo wali waba molimu. Echo nchitegele. Era weba kulaba ngolimu kukuru content yorutono tonu. Bakwe soka. Weba maloku kwe soka. Bata ndiko kukwata peji za aborwede ziba ina. Neba kuza account yo. Neba tandiko kujubisa e gundi haba ina. Gundi haba ina. Uniza nukwe sanga ku radio ne kuzi TV. Na ye ngoli wabwe. Katiba kuleka yo. Teba kukiriza kujeda ile kiti. Abana abamu omugaso gwabwe. Kusetinga chiba ita diversion. No sanga msimanyi deliki wa radio ne muna. Bayomba. Buno bupeji ngomugaso gwabo kubukirezo zi diversion kuzi haipinga. Baina bufeka account nge mitwale tano. Nze manyiko bufeka account na akadblockinga ko bufeka account mitwale satu. Nze wange nobo okola mukozi oti. Noteka yoka emoji wekati. Chibuloka. Bidawe chibuloka. Kati bufeka account obo. Bukola omulimu. Nti weba settinga diversion iyo na omwana yena na ajogera ko bufeka account obo bujja nebula ikinga page ezo nebula ikinga post ezo obo chegera kati gwe omwana wenchuka chuka chobotegera mu nsonga zino tewali iyo musota muto ku internet kuno either oliwa NRM obo oliwa people power teri yali wakati yao tebakulie binusu nkubulira. Ochegede, ababana, webadja nebogera kuchagula nye negatively. Tebako zenso bihi. Wabula bahandola babwe, baba gamba. Nti gendo kubeyo kwe jinja. Gendo zikize. Obo mfuna. Kati ababana mubategeri. Tewali omu sota muto. Abo bebake nano zanyalore nene nyo. Ku internet wano. Bazimba following zabwe mpora mpora. Mpora mpora. Mpola mpola. Bama rumuli kurutinga, nibamu gamba sigala yu. Nibali kurutinga, nibamu gamba sigala yu. Nibali kurutinga, nibamu gamba sigala yeyo. Then wamalo sigala yu. Walu wakasera wekadio kwetagisa. Nga feba na Uganda tuina kogero lulimirumu. Ababana baveyo. Bata ndiko settinga diversion. Gundi yalu wanyene gundi. Bino bidi. Ne wabala babali inga abalumba chagulanyi. Ne wabala banga balumba chagulanyi. Wawulideka na kabise kisobye kayo gende. No ulira nani? No, simanyi yani kanakawala. Kanakawala baka itabatia. Ka plan B. Obobu plan B bulijoba promoting. Abu promoting. Chemota mani. Bulijoba abu promoting. Kagende lele. Ye. Ero laba mfubu kakufuwa tukeri kukogira. Kwa mwana plan B. Omwana gundi. Kumbe baina beba kuza. Bagala kuwele. Laba anji nyo. Ku internet one. Na eche sanyo. Njolwede tuba manyi. Eche sanyo. Njolwede fetuba ikorachi. Niweba jabo na. Oba wabu uye na kwezo. Nga oba maga maga bali nowe ya to be seen. Kubanga abantu wababa following. Bantu bafe. Eraba uliriza biafe. Wechuku watagana kubie nchuka chuka. Katiteba ina mugaso gwe bajja tukola nnyo impact gye bajja tukola nnyo naye mutegere ku internet kuno te kulimu sota muto ku internet kulimu sota muto mu biwulite abetonze sigali kya balide ngatebanna kulaba ngatebanna kukwatako ngatonda samwa erawo samwira Wovira yono yogire bigambe bitakwatagana bitagatta wano na wali wano wali ngoi samuchagula ni center mulo batubuwa na maso manya gwe chikulide manyo wedde manya wagenda kusabula wano wali otuke na wavements ngaba wode babiyeganye face tuna vuma kutagula nyi tumwagala nnyo temama zo video za feto ade tuogira wetu ti wetu ti ne atenga bazije yo kumikutu mwandi zileseyo Katuna tuwa chagulanyi. Ya tutelezeza mulaina. Ja kutelezeza mpola mpola. Nabali be mamaza mamaza wakula vini wakula vini. Ibaja kuda mulaini. Kati haba imbi abo bo. Bakenda kweso tinga mpola mpola omukomu. Ya chagulise kugula vite. Tuwala chagaliza kutuka uwe.
ate kino kino okusoka ne kigenda maaso n'abalaba ali awo abali waliwo mukwe pika kanomule kibadukako ojja kulaba imi bajjo okudda mu line one by one one by one kati batikitoka bo bajja kuterera omuliro baguulidde mbagala nnyo omukama Katonda gwe saba nkumire tujja kuba tubiddamu ebigambo banange mweraba netwerabira ku subscribinga okulikinga video n'okubeera member wa Tovas mweraba.